ndo mutambude na fe lugendo okola kireva je kutiko era mukama mulungi tukumanga tuli balamu nakoma abaze mu shoya kireva je nga balamu nabaze nga twali kubanya kudeka simu nabaze nga tumufunye birwadde kwegamba katonda wa amanyi buli okola ekintu nga kiri mikono gya katonda buli kimu kiba kyanjawulo nina essanyu lingi okubebaza okuwagira kireva je ne background yonna mugimanyi esijja kuddamu ate nebasa naabo aboogera be batamanyi abali mu kutumalamu amaanyi abalowooza nti bagezi ate nga nze mbalabanga ababa batategeera bulungi manyi bannayuganda njagala mumanyi waliwo enjawulo bbiri omuntu nga ebintu bisatu ebiteekweka omuntu omwavu n'omugagga gwe n'obanga oli mulalu nga weevulungira mu ttaka naye ng'oli mugagga bantu bamanya nti divorce mugagga naye n'obanga oli mwavu ng'oyambala amasuuti nga bajjo n'obanga okala kwebyula ng'oli mwavu era obwavu tebulabika waliwo ebintu ebitalabika ku feesi yaabwe nti abantu abaavu bagala nnyo ate okuwa abagagga pulaani ate n'abagagga beetaaga abaavu kitengezako tegeeza tube munayuganda bw'oba oli awo ng'olina ky'osobola okukola tolinda kumala kulaba bajjo kyakoze nga okokibuuke tolinda kumala kulaba ideas bagjako bimashini ebi bagabe bagjako bimashini makono tolina kumala kulaba kyenkoze ali notoka ompa amagezi kiringa kuusa nga nzimbye ennyumba yange nogamba ate wagikola mu pulaani mbi nga gwetosobola nakusima musingi bannayuganda ndabye statements z'abantu abanaku mukama ansonyi omanyi obunaku n'obwavu era byawukana naye enaku zino nsomesa nga purofesa ti ate omuntu omwavu obwavu buli waggulu bw'obunaku ti omuntu omwavu aba bulungi nnyo okusinga obunaku naye bannayuganda batalina kyemusobola kukola muli banaku mu mitima mu ndowooza endowooza zammwe zonna baazisiba mu kifo ky'okugamba tusapootinga abantu tulebe nga ffenna tuyambagana mudda mu kulaba negative side temusobola kulaba birungi muntu yakoze mudda mu kwefulaba advisor nze nga bajjo events era omulukunga lw'amawuni embaga sente aga advisor ya muntu n'o kuba buli kintu kyenkola mba nkyagala nga bajjo gwe genda ogambe nnyoko oba ogambe maama wo mutandike project eyammwe mugiweeremu amagezi nalera eivulinirago akaaba byonna birajanira fabitex nibaki temubikola kyokka bimala okukuvuma wabakireva je ogenda kubakireva je ate bimala watekayo tulonya bitex neba lwaki temukola bintu ene mubyekolera kati mujja ebimwa mu bintu byemutategeera lero ndi munyiivumu kuba nina obusungu bwa poliisi okugala ekivula ojja kutuukayo nina obusungu bwabawumba tuutu nina obusungu bwabasirusiru aboogera ebitakwatagana tebamanya bizibu byoba nabyo tebamanya kyalezizi oyitamu kyokka ziza kizuukuka ebimu tebisenya nakusenya kasa kizuuka nga kitandika okwayuuya naye nga byayuya mu bulumi kubanga nze ndabira ddala nti ekyankosasyo ya kireva je gwali mukwano teri yankaka era teri yantuma naawe oli waddembe ababonaabona bangi kireva je ekasi yabonaabona waliyo bayivunirago mubayambe waliyo ba red banton mubayambe waliyo ba master pilot mubayambe lwaki mulinda muntu kulaba nga alina kyakoze ne mugayuula agamayindo kakati mujja kutamisa abantu okuyamba abantu gobera mu kazigoko beera gy'okombera ebokisi ensola bendabe ze bwesanga nga divorce alina kyasobola okukola ate musapootinga busapootinzi wabula siwawo magezi kubanga gwe tokisobola gw'omugezi gw'omugezi ennyo lwaki tojja n'okola n'osinga bajjo kyakola ki kyakola kati envuddeyo mbadde nyiizemu katono naye ngenda kufaafugana buli muwumba tuutu ze abawumba tuutu mwenna ne wemwegatta ne mwegattirako gavumenti yonna mbasobola wanu maani guno omukono gulina amaanyi okwaŋŋanga buli muwumba tuutu buli mutooletola abagwagwa ŋenda bbawe emmere yammwe nze ngenda kuwa abagwagwa emmere yaabwe kubanga buli kintu nkikola mu mutima gwange siri answerable to anybody the bajjo events siri answerable to anybody I'm answerable to my God only katonda yeka gwenyiza okuwa accountability katonda yeka yayinza okumbuza kyenjagala kubanga it's my money birowoozo byange bufulanyizibwa bwange na mutima gwange buli bwe mundabanga nkoze projekiti yange temugiyingira mubwadde okumpa amagezi wadde okunyamba wabula kansooka nebaza abantu ababeereddewo kireva je kusooka ddala okwebaza bannayuganda bonna abali positive side mwebale kuwagira ku kireva je nenebaza media houses zonna mwebale kuwagira kireva je nenebaza abitex promotions nenebaza yasinika events nenebaza sam abono bali ku technical team tugabana tuna kibaita specialization abitex yali stage manager nze nali omutegesi omukulu yasini yali finance director sam yakulira emiryango kubanga okukola omulimu ogwo okuba omulungi twetaagamu professionalism byomu wategeera department ye ate abantu bange byonna betwakola nabo babitex nga balina omutima ogusaasira omuyimbi bannayuganda njagala obategeeza ekyatutegesa kireva je si kufuna katwafunye eki
Eja tegisa kireva jie. Kula gachifana nji. Nitu govango liyo umulaba ngowede mwesu ubi. Ngowede mwesu ubi. Na usubolo kuchime kinganga kireva jie. Usubolo kufuka kufa matafari na ufuka sita. Kupanga njaka lukufaro mkisa guno bate geza. Kireva jie katana vila namba wano wa Uganda sige na mudja kongani. Weko yogere, kowetuge, kofe. Zenina duri mtu kireva jie. Asubira kubira namba wano wa Uganda. Era mutwala mu studio. Nibi ngindu muko ya bijako ya gabu ya razi. Ati sivikola kumpana, temumpana, temunjagana kubani mumuli bubi ya taba mpana. Ati mnumiri, walo sizo nazi enkula zangu, sizo abanyamu. Senda zonazi wa manja wa mabanja gangi nyoko tansa subi. Bulikia ngendo kola mungula mchi kola na mtima kwa ngena lavu yangu. Bo uila anga biyanko la biku njiza. Genda we umbe umbe, wakwate chikacho, na yu mfune project jemukola, mfana lebajo. Zisaga la kama njiro. Ochake la bulunji. Kakati bie ngendo kola, bia angesivi vio guandava mkamera. Leo na gami ndi mnivu mwenambe iso mwolea. Fekwaka, mugenda kutami abantu kuyamba. Nagezi na ngabu masi, njako iso limi urubi. Nga umuntu, alinga sura kusemiti, hati ya rumi warosi ya bajafu nilwa mionchi kumwana. Na ye neba zawa na Uganda. Tu hako zanonchi ya neba nga ya manji nyo. Kireva je, chi, afuna abantu wabwe mwara vye rubogo. Nagende mkono, tuwabari tugende ntebe, Uganda polisi, nesa za mwe chivuru, mkusa za mwe chivuru echo, tuwari tuwa wandikabi onna, kambara ge barua, umanyaba umba tutu babira waga kusoka kumara kurabako, zino ze barua, haba maule zizino. Ada pisi, edikota ya kilize chivuru, ada pisi nasa ininga, di pisi nasa ininga, nenga umanyi government ya kuno, ada disi ya zukusebu zukusi, na agama tetu ina security entebe, simanyi wali oba president ba Afrika, era nebaza Lord Mayor ili yasiru kwa agama zoba waandikila, tugenda mkote unakurencha, kote wene gana, tugenda kungaba na Uganda, tulwanire dembe ya fe, kubango laba njigiriza, kireva jine tatayu ngaba umulaba wafana na, chita geza antipa na abasajja tebacha ina chisa, chita geza bana abasajja wemute erwane ko, ne mtu ulanga butuzi ngabako zefujo, kubanga mwandi gambi, tetu watu kiliza vila gilo, mkato na mguna tu, entebe wali yoka anso kumi na jisa sura. Nesa surazi drive, nesa surabu liteka, nesi aviation ni polisi nenji wandi ikila. Niyala disi ya zuku simukazi, na agamba, tuina Afrikani summiti, simanyaba kule mbeze baanji, bale, kumote msura kumagwanga, government mjiveko. Ile wati mwakilize chifu, nemunanga, nateka musente zaangi. Mukatu na mungu nalanga, nateka musente, ngabazinza mikono. Okumanyano government ya batuju. Nebatasura kumanyana tibaji, aliku chukwe kutoku imu sakireva jie. Nemu stopinga nesho ya kireva jine mfana java demu. Nemu gama tajia kola show. Ono kwa maamula bieta hizo kufuka threat. Kireva jia zis threat. Kireva jia msajia. Ayagalo kore raba anave. Ayagalo kore ila chitawe. Achusobu ramu. Nemu stopinga show yi. President Museveni. Ayi gipi ochora. Sima nyugwa na disi we interview. E guanga liya mwe. Mwari sanga uo. Mwari batuju. Tupavire mwusi. Katimuwa vademu laga kabari. Tumuwa galo mfubuka avudemu kumona avona. Ade ya be afukechi face. Government yako nebade nyumila nyoku raba, na kireva jia kuba matafari, na kireva jia fuse dikula, na kireva jia mamita masikini, na kireva jia fuse chitipe. Government yako ntia kaya kuraba mtuwa imuka. Kubange chasi zo kumuma, bo polisi na isasura center zayo nefuna revenue. Na isasura misoro jia government yona. Nemba sasura bulichimu. Bo kumanya government yako nobabi, kati mwuzili za center za angezo naze na basasura. Nza sige na kutula, simuwa na Uganda sili musimu. Ngenda kuruani ile dembe liange, mwino kumkopa seti nga kumpaka. Atisi ya kusituwa mfariso neba kemukube matoka zinkoni. Bwese yoche, ya kusituwa mfariso neba kemukube. Misabwe ni nukuteka ku government yo denti. Tukoyo tunyigiriza. Tuli basa java nako. Tutagise vivuru ya fe. Sitepuli vya abufuzi. Vivuru manamena mbade mbiraba na maulile. Nga temuli politics inomu. Kuwanga vama nyindi mkwa anuga Bobi Wine. Mbaga temuli politics. Baja ya ula politics ine business. Njaka ramu naba maulile mwete kilipu. Nga nainta gise chivuru machiri mwe vya abufuzi. Na yebo na. Nebalaga mbote ina security mbata mwina security gwanga mulireke muli waba sikulo kume gwanga mwina majemi tuwalo mukaga mwina polise mituwalo kumi ongambo ya mbura basikale bibiri okukume chifuru cha kireva jie ngabuli chimutu wachitukiza chino chibaraze nwala gide dalodi meyeri ya silukwago loya wafarimu kola documentisi loya waba naku okuvencha tukena kugulane polisi bumuna mpangula mukoti njia kweyo cha nabe mulambo kwa mguja bazi toherera maanze sigenda kubba kireva jina gena kubda mkuba matafari nga government ye njini ye tuluanjisa. Echo mkubiza wana Uganda mwena mtuwe gata kumono otaro wetulimu echo tetuliba bi, tetuliba kondo tulimu kurani ili ambela ambi kato musaji angono tukosa rochi mvigambo ebi nji tukosa rochi mkuleme sabu okunji
tukozero nti mubalaba abangi omusajja afukeko sita bagamba mwalaze ekifaananyi government ya Mwami Museveni titemwagala banaku mwalaze ekifaananyi government ya Mwami Museveni timwemuli batujju temuyina humanity mwalaze ekifaananyi government ya Mwami Museveni tineggwanga kyemusalawo tebatuwandiikira mwandi wadde notes nemugamba entebe wajja kubayo emikolo bwegiti temutekayo stage okumanya bano abasajja batujju baaliriza tusasudde buli kimu tusasudde sound tusasudde drive tusasudde buli kimu ne basitopinga without any notes kati omuntu bweyeyo kyoba omuntu bweyakola ekikyamu oba omuntu bwayingira obutujju mumuvunaana kiddala nga ne wasazeo okozesa obusente obwa bwewoze oba obusente bubwe nze kati ndi investor nawadde awo ebimu emirimu nempane gavumenti yogo esabo gavumenti ya IGP ya polisi onajiwadde emirimu kuba njisasula nsasula revenue ya polisi nensasula ne deployment mwe sente mwazifunye nawadde awo ebipande emirimu aba hoteli z'entebe nabadde mbawadde emirimu aba boda boda bafunye emirimu aba taxi bafunye emirimu aba timbe ipande bafunye emirimu aba yimbi bafunye emirimu radio za mune media zafunye emirimu nti abatunda engoye bafunye emirimu abatunda zikondo bafunye emirimu nola banga sako yonna eri ku muntu omupromota gwe RDC nosala uno ogamba temutekayo kivulu tetuina deployment emala kubanga deployment security entono kati buvunanyizibwa bwange mwate musobola kuma gwanga nabalyo mugamete gwanga lyatulema mugamete tuli ba na Uganda mugamete tuki alina maji gakuma gwanga tumanyika tole moto kuma kivuru cha kerebaje mbo ina basirikale batono ngate wali na nsonga and written singa muganda namenya amateka balwa zino zibaraze teli requirement je bansaba munjagala mukube muri bana muri ku siku entebe teli kisatu ukirizi kakati sawo mwami Museveni ne government iyo nze muchimanyi ngenda kutoba namu kulwa kirebje kati yokanve iyo sho entebe akisazizamu without any notes. Twageza ku mulyango twalebye bulabi SFC baye buyimaje nga tebalina na nsonga gye bakolaki gye bawa. Naye government zonna zezivaako zanyigirizanga muntu wa wansi na munaku. Buli lw'oyingirira omuntu wa wansi nga munaku masiikiri toba na mirembe. Era government eno tugirabyeko nnyo saawa yonna Katonda agitwala. Tudde ku kyakireva gye. Nga bakireva gye abeebazeeko ne muzeeyi abeebazeeko. Kwanza leo nawo mkolo gwenjawulo muzee yono nali nekeleva ya ngamba tata ine chiroto. Te chiroto tata cha ina neno za omoyo kuva yote kutoka ku chiroto cha muzee. Yeah. Mm. Soka baba za abantu wano jira mchi. Wama kankutendereze oli wa manyi go basinga dala kankuyimbenga ne munyimba nkukolobye. Abolugana mukama face Kristo yebazibwe. Nina sanyu linji okubanju yanti banayi nafunye sanyu kuchibuche. Kuchivulu changa kimwazemu erugogo ebyade bitasubirwa kukolibwa ebyade bitasubirwa kulabwa byo nabye mwabadde kimadenga mumbuza nti osubira tuleetera ki nti kimwalabye ate sibasubiza kulakoma kwecho choka nebirala bingi senga munampana nga amaaso gamwe n'amatu aha neba zaba tiktokers kubanga badenga bayingira mu simu bajingira ne bapromotinga music wange neyambula kole bampromotinga bichwa nga balinga abanyambo okuzukisa ne music yonki omukadde mwebale nnyo nebaza bakadamu ayimira mu TikTok nanyenya kabina ngali kufanya kazi nga promotinga clever je mwana mwebale nnyo mwanjiriddewo mubiri mukame chachi babalira ababero omukisa mulimu aba promoter bansindikide sente kuva bulaya nasindika mitwala 5 nga tagenda kujawula yagala ozulumikwano jo bajje mu shoku babote baliwo kati bakulu nebagana bato bandali banaye mwebale nnyo mwebale ddala omukama abampeera omukisa saagala kwogera nnyo ku kivulu kye basazizaamu naye neesonga ebijja ebirungi ate sikyayogera bingi okuggyako ebyo bikulu byokka mukama waffe Yesu Kristo yebaza tuyaba gye webaza abantu wano bulungi bonna tugwe muzeeyi kale kawanedizindala muzeeyi wako obaka bwoyogerako n'abantu wano naye kansoke njogere nze nga bajo events mutima muzeeyi famiry ya kireva gye njagala bwagazi kuba enyomebwa zina obanga oli eyo ng'onyomebwa gwe mukwano gwange njagala nnyo omuntu anyomebwa era bannayuganda mwena mbasuubiza kireva gye wanabatavudde ku nnono ya mpisa nja mu promoting obulamu bwange bwo naye wanaba wa mpisa mbi sijja kukwatagana naye njagala mbabule mwena mwena abayimbi abalina amalala abayimbi abalina erinnya ekyo kintu kibi nnyo obutaba na mpisa feemu ekuziba amaaso ate njagala mpapule ngu bw'oba oli waggulu nnyo ng'oli climax yo ate mpisa wezitaasiza buli lw'oba n'empisa buli lw'oba ng'olina humanity nga muntu muno omulabanga muntu ogisobola okwangala ku feemu ne buli lw'olowooza feemu sente era omuntu alina sente n'omuntu alina erinnya nga w'amaanyi ng'asobola obikontrolinga
kuyabasobola okumalako emyaka gyonna kuba omuntu wabeera ku climax okugwakwe kuba kwangu nnyo akantu katono obeera tekakusuula okusinga bajja atali ku climax omuntu atakwa yabeera medium nga tali ku climax ng'ali wakati awo bw'oba ng'oli muyimbi wenna ng'olina erinnya empisa kintu kikulu respect kintu kikulu nze kinjagaza kireva gye mumutima simubala mufunamu naye mwagala bwagazi nti alina empisa yakkiriza yesu ng'omulokozi we ate amanyi gy'avudde kati yo dat bon nze kireva gye ebintu byenkola namuteekamu sente nga subira kumufunamu sente naye namuteekamu sente nga kankole stage eza kirasi kamuteeke ku bifo ebinene ebya kirasi nanzimba brand njaga brand I have a dream kireva gye ajja kubeera african star bw'atave ku nono yampisa era kino nkyogera nkitegeeza muteekewo abiri bannayuganda tikireva gye bamukole kimu kyakumuwagira ate bwe mumuwagira naye aleme kukola malala ndayira mumwaka gumu kireva gye ajja kubanga star owama era oluva wano agenda mu studio kuyimba nnyimba kati bonnaalino kireva gye yangamba muzeeyi wange ayina ekirooto taata wange oyo ayagala pikipiki nemuga kireva gye ngenda gigula pikipiki era muzeeyi namugulidde pikipiki ye addeyo awaka nga yeevuga kyemmanyi ngenda mutiramufulutanka ngenda mukwasa ebipapula byonna pikipiki mpya muzeeyi njagala agenda atusooka atusumulula engeri kireva gye gy'agenda mu nsi amusabire emikisa kubanga nina ekyobuvunaanyizibwa tulina okufunayo kireva gye ono emmotoka engeri gy'agenda otandika okugenda mu situdiyo nga sita enyambala ya kireva gye erina okukyuka bulandi ge erina okukyuka n'eri gy'ali njagala aveeyo afune waabeera wali executive kati njagala kulangira bannayuganda tubaleete desktop mupya kireva gye mumuwagire buli kimu kyalimu kigenda kukyuka enyambala ensula kwegamba tukoleyo omuntu waffe tukoleyo omuyimbi waffe kireva gye amanyi okuyimba oluswayiri kireva gye amanyi oluzungu kireva gye muyimbi kati njagala bwe munnayuganda abeereeyo nga wali oweddemu essuubi labira ku kireva gye bwekyokola kintu kimu kireva gye buluyimba lwaleeta luwagire luyimba lwaleeta beera mabegawo muzeeyi okwasa ebipapula bino biva muvamako byojja okutalaba kwekaadiyo ekisumuluzo kyo kikino lusabugana ali n'okolezaamu pikipiki eri wali ebirowoozo byebigenderako bino ebirala tusaba mukama akuume bulungi ng'oddayo ewaka kyekino ekiroto mutabanyi okyoyangamba nti waliobetaagaki pikipiki tusaba otufe tugende mu nsi tufune emikisa abalabe bangi ebigambo bingi amalogo mangi naye tusaba muzeeyi nakaba amazina nga kireva gyagambye muzeeyi wange alina ekiroto ky'okufuna pikipiki kino kyakwatako nnyo mu bintu byonna ekyasinga okunnuma kireva gyaga muzeeyi wange singa afuna pikipiki nandoza munaku nkigambe terina bbanja pikipiki mpya tebagibanja ojja kudeba kwe kaadi mannyago buli kimu kikira kikwasizza kapikipiki kati muzeeyi kakole emirimu gyewagulaki gyewagamba naye byonna byonna tusaba otusabire omukisa tugenda mu balabe bangi tugenda mu bigambo bingi mukama akendeeze ensozi z'abalogo kubanga emikisa giva mu bazadde twabalootute ensi etwagale nga tulina emikisa gyo taata kwe tusobodde okukola n'ebirala bingi ebikyajja ebinene mukama bw'anaatuyamba ntambulira wamu katonda agera tuwa ebintu ebinene bingi kuba wazaala omwana alina talenti twagala mikisa gyo kuva gy'oli muzeeyi tugende n'ensi tabanyi waddeyo sitaate kulina agenda kubisaamu emirundi esatu kubanga tulina katonda buli amalala gaali mangi obutamanya bwali bungi ebigambo byali bingi atusaba taata otusonyiwe byonna tuwa omukisa okuva eri omuzadde sembere abayuganda bennanga kulo tusooka ebazakwanga kumukoledde mwana wange okumuwagira okumuwagira eyo embeera yonna ebaddewo naddala ekivulo ekyabadde ekifo ekyamaanyi nnyo ekyerugogo yonna mwandaze mutima n'okuba nti nomujja kikulu ebigambo byange siina bingi n'ebigambo bitono kakati esaala yonna esaala zamwe zonna katonda agenda zanukula kireva gye badde naye okumala ebbanga okuva mubuto omutoowe mwana mwetowaze awulira abantu simusa okujjako olwoli yabuzabuza sente za school fees gwali omutwalo gumu nemukwira ku somero kyekibonerezo kyange kyeyali afunye mu bulamu bwange
nimukuba mubigwa naye teri kirala kyonna kinteeka ku Gerard Muwonga nze mwetamulobube nange nategeera ensobi yange muzeeyi nange nategeera ensobi yange tinavanjanjamawe nimbagala nayo esente za fiizi nanange saagala famiri yange ateeko lirinakola aa muzeeyi ensobi yange nakitegeera ekyokuyingira ekyokubeera okwekwasa kristo ekyo nakyo kuva dda muntu amanyi okusaba nzijukira era n'olumu munansonyi okwogera eddoboozi nga likola kiri nga likankanamu liba ssanyu gyendi ssanyu gyetiri lumu okuba nti amanyi katonda okuva muto ogo yali lumu alidde emmere nga tumaze kusaba nemugamba obbi emmere yakaaba amaziga genyini yagatatagendeiziga ekintu ekyo n'okuba olwo nange tubadde tusaba naye emyaka nigeno mito sigina emikulu tubadde tusabanga naye mukyaki yasomeranga mu ol family kawenge yasooka enyamalako pisere nenemwa mukulu wange mayanja namusomesa atuuka we yakoma natandika okuyingira ebya muziki gana amatafaali agayingidde luvannyuma olw'okusomezebwa kwabadde afuna naye nebaza bannayuganda bonna abawagidde kreva gye ate temukoma wano muyongere nga twekwasa katonda naye atongere emikisa gye agende mumaaso ekikulu kye nagambye nina ebigambo bitono si bwe mwana bajjo esiyibaza nnyo tuweme emikisa tokaaba twagala nanke nnyo ayogedde nange njagala kkanga muzeeyi yogedde okaaba liri ssanyu si kaaba linaka tebalina ekikyamu nenkaaba bassanyu nebaza nnyo okukwata ku mwana wange kreva gye ekusooka okusinga bage bamanyi nti kreva gye omwana ali mufanire yamayanja naye omwana wange bali ne mwanyi wamboleseyo nina abaana babiri mu nsimi katonda bamaa maama waabwe yafa 2017 era gunaka kutwamuza ekimana kisinda bakuzaamu muntu mulala yenna nkyali awo bwenti naye neyanziza nnyo ekiraba kino kyonkadde n'ekyokumpagira ekya pikipiki kubanga yali ayagala kulingirira naye nga naye musajja tutayina ati kasente namuzeeyi atusabire tufune nemotoka ya kireva gye naye gena kufunika nakondava mukifaananyi mukwasa kukire muzeeyi Gracias.
Bakiyo denoba kamze ipaka jara. Nze ya hera. Yo walani. Nado vuga ku. Mpola. Muvuga mpola. Kije tayo gede kwa jipele. Yesu kumukwata. Kumukwasa pichine tusamba mu. Simanye ko disamba. Kansambe munsi. Aje kwa bajisa. Nda kwa kite kamba. Obado ta demo. Só que veio. The police is under Bangaba and the Chief of Home. I think of Ramon police. The nothing in a big one. Never to know who's it. The Japoli, I get a video of a wing. I'm going to go to the next one.